Tikula, Smolula, your name and see all with Dassi City and Nigga Nigga. Abalunji, my name, Kumire Kunikos TV, you know what it is. Subscribe, what I be seeing. Oh, the original Benja Tobasua. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV. Nsanyuse nyo okubanga atemba sanze amanya ne dobozi Edirisa Msuza nga ndi wano okwogerako nammwe. Ndi musanyufu nnyo okuba nti nno nakomyeweka era we njogerera ndi mu quarantine nga ngezaako okugondera amateeka ga gavumenti. Era taking a measures bulungi nga Minister of Health bwekola ki bwerambika buli nsonga era ndi wano mu kugondera amateeka ga government. Ba sample ba test ezasoose zavuddeyo nga ndi negative sirina COVID-19 for now. Kuba bangamba nti tomanya osanga bwe wabadde ku nnyonyi oba ku airport wafunye tukyalina okwekebejja. But for now, results zazenga ziraga nti ndi negative. Temu wakana, nsobola basha yali ngirako namwe ne muziraba, naye nga nina okubeerawo okusobola okubanga ntambulira mu mateeka ga government. Olwaleero nyina ebyokwogerako bingi nnyo. Nga mwebyo mwe muli ebigenda maaso, artists bannaffe abaakwatiddwa, nga mwe muli mbeera mwe natambulira okutuuka na buli kimu then mikwano gyange abalungi abawagizi bange abajja okunkulisaayo bambi ne bouncinga ne mwajja. So mwebale nnyo mwebalire ddala. Share with your friend so that nsobola okunyumya ebintu bino. Nandiyagadde nnyo nyumya byengenda okwogera nga nnyina abavubuka ab'enjawulo kubanga ensi yaffe oba Uganda weeri erina embeera mu eri etali nnungi okusinziira nti ebigambo bingi naye kiyinza okubanga ate kituviiramu embeera emu eba endala mu bulamu bwaffe. So kiba kirungi ne twogera ku nsonga ezimu nga ffe bannayuganda kubanga ffe bannannyini nsi eno ate kitukakatako okubanga munnaye tugezaako okulaba nga tukwatagana tusobole okutambuza ensi yaffe emirembe kubanga eno ensi tugenda kugivaamu ate abaana betuzadde bajje nga ate baddawo. So kitukakatako okubalayingira platform ennungi ekikwatagana n'ebizonto nkiweewa nze mbadde nteesa nti era embeera eyo erina kuva mu meeting. Tugende tutambule tugende mu bantu ababa bakutte tuogere nabo nga tuyita mu bibiina byaffe batubuulire ensonga lwaki balemera abantu abo era lwaki babakutte era tuyinza kiyitamu tutya nga tukozesa balooya nga tukozesa professionality. Let us be professional oba okitegeera. So simanyi tuyinza kuba tutya simanyi tuyinza kukola tuti ebintu bino nga tulabika bulungi mu bifaananyi ebirungi tusobole okuweebwa ebitiibwa abo abatugoberera era abanyumirwa bye tukola. Charity begins at home and life it's about how you make it. So gwe bw'obulamu bw'engeri gy'obutwala era abantu gye bagenda okukukwata engeri gye weeyisaamu bw'ogenda okutambula endabikayo ky'ekitiibwa kyo. So madde nsaba tusobola otaasa bannaffe abaasibiddwa abaakwatiddwa nga tuyita mu ddoboozi eryawamu nga si bintu byakuleekaana ku midiya olw'okuba oyagala okulabikako mu kamera olw'okuba oyagala okubeera relevant. Tufune discipline bwe tunaabeera discipline nga tuli beetowaze tugenda tambulira wamu era tugenda kubeera respected. But right now nga tetusobodde kuvaayo nga basajja bakulu with one voice and professionality and well organized and professional like tetugenda kuweebwa kitiibwa era tugenda twalibwa ng'era bakazanyirizi. So nga ate omulimu gwaffe mulungi nnyo olw'ensonga gusomesa gusanyusa gubeezaawo eggwanga gulimu gusasula emisolo mingi guleeta ebintu bingi abantu abatulyako bangi. Art industry y'amaanyi nnyo
ngabwe mutamanyi mwetemu, you don't know how much this means to countries ezimanyi nsibwe ino kutambula. So mbade nsabatu bere bakulu tukole ebintu ebirimu ekikulu, baganda bafaabo nze nkimanyi bajja kuteebwa kubanga emisango gibaza sikiwandi gyannaggomola. Olw'ensonga nti bwe tunaaba tuli organized tujja nakufuna akakisa akoogera ne bannaffe, tubagambe naye wano wayiseewo, munnange kino tolina kukikola, munnange kino tolina kukyogera.